kale tetuja kwa kwanirizo kutulaba okumula sikutuuka webale nyo ebalire dala maliba gamba talu kutambulire nakusibira ya membu kusibira ya membu na efe tuja kusibira yakakupa kubanga kwagala otuuke we wawe wawo ngoli wa manyi wachi yakakupa wekatuba tetusiba chikongo utelevu program enkuruze lirwa Sunday tutandike saa 8 kasazi tukasawa muenda tuba tukusibura tundu chafe cha kubire yakatwega tako ategogo tambude nayo kuvira daleri webali nyo webali danze salongo lusiba tuli wano tutambula ndino mulamuzimbwa tenyola kaseke oba munabusiro musibosa sengule biri abiri mwebi tutunulide ebisera oba obudde no muganda oba naffe wano mu bwakabaka bwa Buganda we tugenda dokumula tubadde tukulaze obulolimu esawa ebiri ziitibwa gulolimu webali batandikira webali nyo sawa bili kusatu hao naona bali tanga gulolimu bili kusatu kati sawa nya nibazi tuma kawoza masiga kawoza masiga kubanga mele jivawa devali ya kusawa bili amasiga gata nikolo kuwola zike no kutuka nya nga gawola nivaga mantubude mnoga tubutume kawoza masiga kubanga ngobude ko binebyalero nga tubijeko esa uwezo tewabanga muntu kwa basubira kubera bweru ngafumba kubaka nebo yogera ku masiga uwe bale nyu twali agategera batambula na bukuka bayina obuntu webafumbira fumbira ko simanyanga gas kuka bayine ebintu bingi aba batambula na flaska ya tu wa flaska wali wona ye mmere bugu bya mmere ufuna buno babu ita nala nodos aha ya tambula na flaska ne nodos ah ebintu ebintu nga babigonza abamu bali akikomando kasale akikomando nga gena yebaka kale no akauza masiga zeze sawa ezo nya sawa tano bazi tanga ekisisimu ke kisoka ome kisimu ke kiberye berye awo ekitegeza sawa tano mtu yaina ngo kusisimu kamu aha atena dawo atena nadamu na asisimuka kumukaga sawa mukaga ezo era tuziyita obudde bwetumbi tumbi obudde buba butumbidde bala banga buba butumbidde kati sawa musanvu ziyitibwa kawansazi sawa munana bazi enkwale zitandika okukaaba obudde babuyita munkwale sawa mwenda enkoko eta esookera ddala ngekookolima eyo gye bayita enkoko emberye berye sawa mwenda bwe budde otuyita enkoko emberye berye era loka ntwazi okusema mberye berye waliwo akayimba kemanyi ke bayimba nga kekuusa ku mberye berye era bali bategeeza enkoko eyo ekookolima obudde obwo kati enkoko eyo no abaganda bagyegendereza nnyo era bwe yakookolima ngaomusajja n'atazuukuka ng'oyo bagamba sekibote sawa mwenda buli musajja enkoko ebe muzuukusa musajja zuukuka era akalombolombo k'okuwaayo enkoko ku buko katandikira awo kavaawo amakulu meekusifu nnyo agali mu nkoko eyo bwazuukuka atandika okukola emirimu nnyinimu gyateekeddwa okukola tukirese munde ku ŋŋunda tetugenda kukisabuukulula tugaye nti bwazuukuka ng'azuukusa otyo kati yengoko emberebere yengoko emberebere mundu eseka kati kumi oyo amatutu magaba gakaaba era obudde obukumwenda azukusiza sawa biri namba azukusa kati weziwera kumi ate nkuluze ekyerekero lyokumanya n'okutegeera kituufu andi wabagamba obanga sente otemako ku ngogo kubanga tiwanodabira ddala omwami sekibote bino tabyagadde tabyagalidde ddala alaba tumusajja ku luwonzi gwomanyi naye unange osa omanyi nti ennaku zino omusajja yeebaka agenda okuddengulu eddinisa lyerimuzukusanga alaba ekitangaala ng'obudde abulengera mu luggi ejanzi nga limusambidde oluggi kituufu kituufu kati obudde obwo buddako awo tubuyita matutuma sawa kumi kubanga amatutuma gaba gayira etutuma telikaaba liyira oba kyetuyita okututula kati ate bwe tuva mu kumi kumi n'emu embogo zitandika okugenda ku byesero zinywa amazzi kumi n'emu lebabuyita
obudde obw'ekinywa mbogo. Obudde obwera ku mazzi. Aha. Mu biseera ebyo kati obudde obwabuyita obw'ekinywa mbogo. Embogo zigenda ku byesero okunywa. Kumi n'emu. Kakati kumi n'abiri lwe lubungu bungu. Mu bufunze tudide obudde bwana tubusiba wamu. Tubumba wumba. Netugutegeera. Netubalaga obw'ekiro. Nga egeja yawula unaga nti buno bwakiro buno bwamisana. Kale abatulaba mwebale nnyo mwebalire ddala eno yo programu enkuluze nze Ssaalongo Lusibanga bulijjo akanyongera okujjukiza programu wakula ennume buli lwakubiri n'olwokusatu essaawa zibeera ddala 12 okutuuka 2 ez'ekiro bwetyo tuba tutambula zino mpaka zaffe za lulimi Luganda. Natukubiriza abantu mwenna muleete ebirabo mu programu awakula ennume muleete ebirabo mu bbanguliro. Twebaza abantu mwenna abatuwadde ebirabo mwebale nnyo mwebalire ddala Haji Sulaiman Ssejjengo, Ssaalongo Kirembeka, Isma Phone World, Kansala Nsimbi, Kansala Katushabe, Kansala Kanamwanja Abasi n'abalala mwenna muleete ebirabo. Programu eno buli muntu avaamu abe muwanguzi ng'alina ekintu kyaddayo nakyeka. Twagala okwebaza ennyo bannaffe abaakaswa buli muntu avaamu bamuwapakiti y'eŋŋaano ate ne bamuwerako ne t-shirt. Omutabiramwamumutetenkanye mwe muti omuli omu muwanguzi. Programu eno etambula bwetyo tutambula kitundu kyakubiri programu enkuluze tubadde tukuwa ebiseera oba obudde n'ebikolerwamu wetunywera emmindi otegeddewo. Kakati n'abasajja bebaze kukirokola emirimu n'abasajja bebaze kukira nammwe mutegeddewo kukira ne mutandika okuseka ebbusa ensonga okutokosa mundu neseka mutegeddewo n'abantu abalala mwenna ebiseera ebyo mutegeddewo ebiyitibwa. Waliwo omuntu gw'osanga budde bwakumakya ali mu lwali naye obudde obw'okukola mubutegedde obudde obw'eggandaalo mubulabi era omuntu oyo bamuyita galinnya kyalo omuntu agenda ku makya atwale olwali awali abakola ye nga talina kyakola abanafuye bamuyita galinnya kyalo kale ekyo nakyo mukitegedde. Kale no bwetyo bwe tutambula kakati n'akasembayo nakuza omwezi nga 3 omwezi ogw'ekkumi n'ogumu fenna tugwere ku muganzi lwazze Katwe ku mwaliro gw'okubiri ku maka ga Delta TV. Fenna ekyokola kiri kimu jangu n'omutwalo jangu muno emitwalo ebiri miryango gigulwawo okusaba 2 ez'okumakya mujje tubeere fenna paka zaffe ez'akamalirizo eza programu awakula ennume. Jangu wagire mukoddomiwo, jangu wagire muganda, jangu wagire ow'ekikaakyo, ow'essaza oba oli awo neguweteekateeka okuwasa bwetyo tutambula mpolampola kitundu kyakubiri tunaatera okubeera nga tubasiibula kati ate era bwe tweyongerayo waliwo n'ebintu era byebakozesanga okupima obudde nga ebyo kikulu nnyo tubyogereko nga ebisiikirize okimanyi Ssaalongo waliwo omuntu atunuulira ekisiikirize ekyo nakugamba ng'asinziira ku kisiikirize nti kati obudde saa ziriwezi nalaba jajjange ye yalabiranga ku nnyumba ebintu ngebyo kiri awo kiri mukaaga kitundu ate nga kituufu n'awalala wenalaba yakyetegeeza enjuba era ombuuza saa meka ng'agira mu bwaki ziyingira 5 kati ate nga kyekyo kati ebyo nabo baabikozesanga nnyo okupima n'okubala kyembadde nyatwogera enkoko eno empanga kiwanuuzibwa nti nayo epime obudde ate nakati nti buli saawa ekoona gy'emirundi gy'ekookulima kolaba olabye kale kubanga kakati era bagamba nti essaawa baziyita omulenganjuba naye nga kituufu wamma ekintu ekyo bwekigenderera ogendera nti buli essaawa weekoona wabaawo enkoko gy'owulira abantu babeera nnyo mu bibuga tebakiraba naye bw'okigenderera ng'oli mu kyalo kituufu enkoko empanga ekubuulira waliwo n'ebinyonyi ebirala amatutuma ago amatutuma gasobola okubuulira nago n'enkwale tulira n'enjogera egamba nti wano mu Buganda enkwale bweyita mu lujja lw'omusajja Omuganda kiba kivve naye ate bwekaaba ebeegera budde omanye enkwale eyo ya muzizo nnyo wano era kyova olaba bweoli bwe yagendanga kutale n'avumbagira akakwale n'akakota bivu ng'akajjako obulago tekatuuka mu lujja lwa Muganda nga kalina obugulu n'obulago gakamanyiza eyo kubanga kigambibwa nti omutwe gw'enkwale gwetika ebyokoola ate obugulu buno bwe bugitambuza
nebuji tusa wali ebyokola byetike ebyo nebilete waka kali chovola wali wanejogere gamanti tosobola kutankwale amaguru noga teka mu kisasi kubanga emiteru obogire obogirese obero girese kale nemera nebera bwetu nayinga yibako sanga okupima muli mwebi uka kati enswa muli mwenswa zibuka enswa nimagamanti webe danse jere bweziba munane betanse munane bebuka mpawu kutandika sawa 10 10 nemu awo aha bebuka era baba bagera budde entunda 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 yakaunge 12 ebe embobya sawe mu enaka enaka wakati wo mukaga no munana nayo ebe tuntu muka okiraba ndowoza atembo bya sawe mu olwo naye ebe tuntu muka nembo bya waziri yako ndowoza tali chika chansa cho tali embo bya embo bya chenna zira anga kabi sembo bya ati era zizo zote zibikibwa kada to kujja koze tuine zitaina budde zeze mputte ati zizo zote ziba na budde era oli wakati goliso amputte abakumanyanga abakumye nyo ezo oyinza nozuka ku 10 ne ku 12 kumacha lazibuka na yengo yakala okulye enswane wobozi womirwa wegendeleza nyate mpawu andi bozi yo sula bwero era mpawu ebisi ebisi mpawu ebisi mpawu nensejere mbisi tebazi era jajange yangamba we yali ansomesa ebisoko nangamba nti tulina ekisoko kyetuyita okusula ebweru ne mugamba nti ekyo kitegeeza ki kuyanswa mpawu yakingamba jajange jojo William Sebulo nguli jojo William Sebulo ali lida wakati yagalamizi wakasude masulira mubusira kyogo miaka ya miaka jiseo miaka jiseo ya fani mu P5 naye mwebazi kubanga yakusomesa mu jajange mwebaza nyo kitufu nyo kubanga taba kubaye sandi sobode kumanya bintu byemmanyi ku miaka gino ge mazima sandi sobode kumanya naye yan teka teka na nemera ko nyo nansomesa nyo lulimi oluganda ate mujja yakoma okulunja gaze waka ne kusomero ne yongera okulwaga kati sigwe sengule ize sengule mulamba ndi mulamuzi kati koma ichi kitegezo okuwo mulamuzi atimu bangu lyo lya wakule bangu lyo wakule dube wabanga mu mulamuzi wazi ne koti ze Uganda kidrupu ize salama ziringite ize salama ziringite mu wakule numu Olamula na misambwa oba ko bajaja bakutemba gale no mugere ya jawulo ne mwebaza nyo kubanga ali obwami yekola ya mwanjula atanti tunatera okumba umatisigaze dakika si nyingi la tulabye ebintu omuganda kwe yapimiranga obudde biki ebintu byetuyinza okutunulira ebitakolebwanga mu budde obwenjawulo kati ng'okugeza nazze kuno mu Buganda wabangawo ebifo oluusi ebibira oluusi ennyanja nga bakugamba nti eyo mutuntu tetugendayo kitufu nnyo eyo mutuntu kyogereko tetugenda era emizizo mingi gyeyolekeranga ku bintu ebimu nga bweyogedde ku nnyanja nga togitambaala nnyo mutuntu n'oluzzi enzizi ezimu ne bannaffe abafumbo nga mutuntu tebabakkiriza kwegadanga kitufu mutuntu olw'ensonga ezimu oba endala oba baawanuzanga kuki naye ng'ekyo nakyo kyalingawo mukasana pereketya temutunka atemutunka baatugambanga edda nti sawa bwe zikona musanvu bananyini luzi babeera banaaba twabuuza bananyini luzi bebaani luliko nanyiru ko jajja nti egyo misambwa era nze olumu ewaffe eyo mu kyalo waliwo oluzzi baali baluyita walumbe baatugambanga togendayo mu ttuntu munange baazitumanga amanya kyogereko kati oyo walumbe mwamusenangako amazzi twasenangayo amazzi naye mu mateeka ag'ekitalo naye lwali lumu nze nagendayokko webirira neŋŋendayokko ng'omusana mu ttuntu nalina bannaye be nagenda nabo naye nzijjukira kyesiri erabira twasanga omusota nga muddugavu kati oluzzi luno wano wemuse n'amazzi wabaawo kati waliwo ne wano omufulejje ogutwala amazzi akakutwakosanga omusoto omunene nga guli eno mu mufulejje nga guzanyira mazzi ndowooza okiraba ekyo ne ŋŋamba oba
Niye bwe nakula ninga nti naye ateera musota musana bwe guyitirira nago gwagala wanyo kuba ndi bugwako mmaji nago ateera kibeera munnyo mutufu kyobola wakati aba ebintu ebimu babitekangawo bataasa abaana bano ebizibu bye bayinza okufuna kati tebereza ogusanga gweganzise ku lukoma manye enzizi zabanga za nkoma omuntu yenna bwe yatambulanga amatumbi budde bawanuuzanga nti bw'ataba musezi murogo eyo ba mubi oba mubi kakati era waliwo n'olugeruga mu senkuba yaggulo bweta kuba mubi ekuba musezi kituufu ebyo byonna ogenda okubitunulira nti ebiseera byalingako n'ebintu ebitangibwa ebitangirwa kituufu nnyo kati tulabye enzizi tulabye nga ku nnyanja okwo n'ebiseera birala bingi ffe wano mu Buganda bw'osanga omukyalo omufumbo wakati wa saawa 12 ne saawa 2 ng'ali mu buliri oyo nga bamusekerera abeera njotera ku lwajjo zine saawa 12 abafuzenyetwanga aba yafulumyedde okuteekerateekera omwami ekyenkya kubanga kiri ekisooka kiba kyawedde enkoko yakukulimye aba yafulumyedda ateeketeeka akamere ateeketeeka ebiki n'ebintu ebirala kakati ate esaawa ezo 2 yali wadde ali ku nkumbi kituufu ngali ali mukulima kukola mirimu mu biseera ebyamakungula esaawa zizi zetwalabyeko ez'eggandaalo abamu babeeranga mu bigango ekigango bazimba amaka g'abaganda munage bazimbanga obuyumba wabbalibali etali nyumba esulwamu naye ne bazimbawo obuyumba obuwumulirwamu obwo babuyitanga bugango bekigango babeeranga mu bigango biseera ebyamakungula bakongola kasooli bayigiririza abaana emirimu bayigiriza abaana okuluka ebibbo abawala obuwempe babayigiriza okuluka ebirago okusona okuyonda emipiira n'ebiringa ebyo mu biseera ebyamakungula babanga bali mu kuteekateeka ensigo zaabwe bakongudde kasooli bakongola ku bikongoliro kyova olaba nti mu maka g'omuganda mu biseera ebyamakungula wasanganga ebikongoliro bingi nga bituumiddwa entumbu era kyova olaba waliwo olugero olugamba nti onjagadde kwa mwaka kunzisa bikongoliro omwaka ogwogerwako gwe gw'amakungula g'ebirime kubanga ekigambo mwaka tetukimanyi mu mwaka gwokka nga olaba nti omwaka 2024 abantu akola n'agampezezza omwaka weebale nnyo bwomubuuza kyajaguza mu kuweza omwaka waliwo eyajaguza mbu yaweezeza 8 kakati nze neŋŋamba lwaki ejaffe bagitema kuba kutema jaffe awo wonna tuli munkuluze leka ntyogereko kubanga nze kinnuma ng'omuntu lwaki tovaayo nogamba nkuze okwekati emyaka bagikweka tovaayo in broad daylight n'ogamba nti nina 8 ng'olina 9 wenduka ku nsonga ezo amaanyi ati kakati akuwemukira omuwemukira ensonzi ogikuba mu ttosi kati kyembuuza ani nsonzi ani ttosi yeyo ensonzi yeetegedde kakubuulire saalongo waliwo ebintusooka owulire kano waliwo ebintu tosobola kwosa okufa ndwala okukula oba otya kooba otya olina okufa myaka 8 newonaba wakyendera obujja kufa bagamba owekya teyerabira walume teyerabira mukadde olugero olwo kati olugero olwo niweereza ab'ekinaana n'okudda walumbe avunaanyizibwa kuffe kyebava baga nti owekikye teyerabira walume teyerabira mukadde era singa nuwa aba asobola akatwako njagala akansaliremu akampeereza obubaka obwo mubutambuze nyo bubuuke gyenjagala butuuke tosobola kuvaayo nolimalwaki olima mukasa lwaki olimba mukasa nti wannema mulwadde iri broad daylight n'olimba ensi banyabo ne basooka amajjukize tuli mu puroguramu enkuluze wano ku data tv mbulira obusungu bunnuma ebyemulira bigambo bya bosa yange si byankuluze nze mbwa tenywera ku kaseke bathde teri era banaize neewuunya tamala emirundi yagiyitanga mitwe gakuba kuaaaa okukuza emyaka twandibadde tujaguza bye tukoze weebale nnyo jaguza by'okoze nga bwe tulaba ebikongoliro oyogedde ku mwaka n'onsanyusa ebikongoliro bino obungi bwabyo biragira ddala nti ono eyabitaddewo yafunye amakungula mazito weebale nnyo
webale nyo era si ajina ko muwendo kitofu na mugere kabaya mugere kedde bulungi nyo ibikongo bino bidaganti yafunya makungula ga muyika nyo kulunwa nga twakusa kunono na dale yo bwakabaka bwa Buganda wale waffe emabega keri mudachikano zangasa emabega keri fwe tukulide kuvira dala mu 1995 atuze ya 12 ndoza kutukira dala nga mu 2005 wali ekigambo mu lunabuddu kye twaganda kali 1995 ne myaka 2 mu 1995 1995 nali pezeze 2 1995 nze nali ne myaka 11 kati wali chegeze mbaga ya kalaka mutebi wagende nagala sagenda na inajira bera ogira ku TV tegera bulungi isere byo ngalwo waliwo omwami ba omugenzi yafa kwazi WBS yaliwo mbisere byo WBS yaliwo na yenga nafu yali nafu yali nafu na ye UBC yali singa awo msajja ku chalewa fe bali bamuita Paulo yafa kati bambi yali omugaga nagwa ku chalo yekaye kaye kanga yajirina sujja ne kati nga TV ye wa Paulo nga ya misoso ogendo nabye katinga ne oyi ebisoto bi nga iyo jangu nga boli bambi era najira bila yalinga mulokole najira bila wakasujja akati najira babulunji nyo era nente kateka yonna na matikira ate na matikira nagala bagawereza ku UBC matikira ye matikira nagala babulunji nyo kale mate nkugamba nti walinga wo mu lunabudu che Twitter season nga tumanya mwezi guno tugenda kusiga mwezi guno ne kiche era tuzatuja kwa program tugenda kwa program ku bintu ebyo kubanga biwanvu katumba umbo sibule kale nsoko kwazigira omukutu olulasange yo ku YouTube genda yo ku YouTube nonye ko teka mu olulasange yetu oja kubanga osanga ye misomo miji yo jenze nga teka yatetu kyateka yo omukutu gwa muganda wange nu wangwe labidi bagwita atenya senkuru wa Beneath Media Beneath Media genda ku Beneath Media usula kumpi nga busungu genda yo Beneath okone mwaka gani ogenda kulaba amawulire gonna na bana abajaguze emyako jabasanga yo uyolelero genda tuteka naye nga olulasange kubeera ko nsonga za nono genda ku YouTube otekemu olulasange ye n'ekirala ebitabo bino twabibazigiridde mbasaba bannange mumpagire omulimu guno salongo n'ekirabo kira kyempandiika bakiyita ebisoko ne kiyitibwa enjogera n'engero z'abaganda mu buziba kati ekyo kyoba nange mu kirinde kijja ate bwe wabaayo omuzira kisasobola okunsuula omukono nfulumya ekitabo kino ndi mukunoonyansimbi jangu kubanga munnange luno olulimi lwaffe ate ekiyo kyekikyo evivi kutika ekinywa kyenku osobola okujja naawe n'onkwatirako mulimu ogwo kale tweyanza nnyo tweyanze ege bw'atyo bosa bwakusibudde nze Salongo Lusiba nkulindiridde ennaku z'omwezi nga 3 omwezi ogw'ekkumi n'ogumu wano ku makaga Fagadeta TV 10:15 okuyingira mu mpaka zaffe ezaakamalirizo eza programu awakula ennume bwetyo bwe tufaananye njagala okwebaza abantu mwena be tukoze nabo njagala okwebaza ennyo bosa webali webali buli kiseera bosa tuba naye mu programu zino njagala okwebaza ennyo senkuru wa Beneath Media nange nno ndi mukozi wa Beneath Media oli mukozi wa akubanga obali ku contract tebawunzi ka Burundi tebawunzi ka Burundi bawunzi ka bekubira wali weje twagenda omusajja nagamba oyo mubaka waffe tumwagala nnyo naye tawunzika kati bwe tadde ne bali tuno okuwunzika mulade bagamba nkikomezaawo senkuru wa Beneath nenuwa gwe tukoze naye ku kamera ate n'omukutu ogwo bambi omugunoonye kugulimu ebintu bingi ate nange waliwo sho gye njagala ogukolerako sho ya nampyangule oluzi nampyangule mukyaddoni ngenda kukwatagana nekyonono tugende tukole program namba mugikola ntitemundeka ete tukuleka Beneath gikola ya nampyangule oluzi mukazi wa kungu ejinja kungu mukazi waalyo ye nampyangule luzi mugirindirire ku Beneath naye ate bwe tunaamala ne munkuluze tujja gireta kubanga ffe tutambula tuti Salongo Lusibanga bulijjo kyenne nuwa webale ate muzukulu wa Kayira lutakome ama ni yali mu control room naye ina tu bros ina tu bros yali nyo mukwana mbwa akome yawo mukwalo ogufebi nakati ne tu bros jinonye kale tetunza kusuka wao tugamenti saba sajja kabaka awangali